Kunima at Uganda olwedo tuli ku Namirembe Christian Fellowship watukwati de service. Mama kama yebazi. Amina so. Amanya. Zemchasa wan Kamborose. Nsabira anera ndi coordinator wechile chokusinza. Banga chiri omaze ku Namirembe Christian Fellowship. Mazeme miaka mwenda. Service yoro alero ebadde mu amanyu manji. Ekyokuzabirako atu yatuwa ko bunabye mwako gwedde mu January anga 3 etakinga ebizimbe byayo bigenda kugwa era mu mangu dala mwezi bagwali gwa mukaga nebyevunika natugamba mwakira banenga yatugamba mu kirekyo kya kukesa obudde. Wow, kintu kyekya kyogamba kino kifuule kanisa ya Namirembe Christian Fellowship okubeera ey'enjawulo ku makanisa amalala gonna. Eki kifuule eky'enjawulo ffe tetunoonya abantu wabula abantu basabira babeemu omwoyo mutukuvu nga tetwagala kola bya magere ebyo ebitasuukindirwa mu Yesu. Ffe tuli mu Bible mwe tujja amaanyi tetugajja mu birala ng'abalala bwe bakola. Profesa Kayiwa amanyiddwa nnyo mbya magero yali akoledde ekyamagero. Yankolayo ekyamagero nali mwavu nezija wano mu 1999 kati wenajja wano yali tata wange ye Rame Kabaka Bulindi yamutwalanga ku ssomero eyo Kawempe kati nange nanyanjula nangamba naawe ogenda kuba mugaga nga tatawo era ndaba Katonda nga nkoledde ebintu bingi. Amina. Nkubiriza abantu abasigala eyo ng'abavubuka ekyamazima wano waliwo Katonda ddala akyusa ebintu byonna. Ekyokulabirako nnyina mwalange Kereya yali tasoma bulungi ng'asomera mu St. Catherine n'ekyamazima yafuna first grade professor yamusimulako wano na kwa first grade era musawo Namirembe. Amina tweyanza nyo mama kama kwenye omukisa.